بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير نحمده ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونسلم ونسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمتين رزا الله سبحانه وتعالى oyo nanyini kutonda ggulu nensi nateekamu byeyateekamu yalabirira byonna ebitonde tumwebaza subhanahu wataala ku byatugabiridde mubyengera dahiratan wabatina ebyo ebyeyorefu nebyekwese allah tumwebaza ekyengera kyobulamu ekyengera kyobusiraamu nebyengera yo birala byonna byatugabiridde subhanahu wataala atujje mu ramadan omwezi gwe tubaddemu gwetwakamaliriza omwezi gwekitiibwa ogwebirungi ebingi nga bwetusomesebwa mu diini yaffe allah tumusaba akirize ramadaani yaffe nemirimu gyonna gyetwakoleramu emirungi tubadde twayimiriramu tugenda kuddamu emisomo gyaffe nga kuluno twagala tucyuseemu tugenda kutunulako ku ahadithi obusiramu bugazi naye buyina amateeka oba ebikoro byamateeka ebikulu ebikulu so nga waliyo naye walala na gye tuja amateeka naye ebikora ebibiri byentegeeza ye quran ne ahadithi oba nesunna zannabi alaihi wasallam tubadde tuvunula suratu yusuf emabegaawo abo tubadde mu quran ekikolo ekikulu kati ate kuluno tugenda kutunulako mu ahadithi zannabbi oba mu sunna zanabi alaihi wasallam nga nayo sosi nkulu nnyo mwe tujja amateeka gafe agobusiraamu mane ku mirundi guno tusazeewo turabe hadisi ezakuŋganyizibwa imaamu omukulu ayitibwa imaamu nawawi zeyakuŋŋanya mu kitabo kyenaakiyita alarbauna ww anawawiya mu kitabo ekyo imaamu oyo tujja mwogerako katono ebitonotono ebiba bisobose yakuŋganya hadisi naziteka mukitabo nakituma alarubauna nawawi hadisi amakumiana imamu nawawi geyalondayo muhadisi nabbi enyingi zeyayogera ye nalonda yagana wadde yagayitana baihawyakiwa tyito ya arbauna nawawi naye bwotundura mukitabo kyenyini bwkibikkula zirihadisi 4bir wadde yaziyitana naye a ziri 4abiri woba ozibaze imamu ono imamu nawawi yalonda hadisi anagano ng'alaba gakola foundation yobusiramu ze hadisi ezogera ku usullislaamu emisingi n'ebikoro by'obusiramu byetololera ku hadisi ezo 4 imaamu ono nawawi ebitonotono bye tumanyiko eyo imaamu nawawi oyinza giyita lakabu oba nikinem bakijja kukitundu kyeyali awangalira yali awangalira mu kitundu ekiyitibwa naa naw kitundu kiri mu syria kumpi ne dmashik kigambibwa mairo ziringa nka okuva muaptacity ofurumamu ekitundu kino naw okisanga syria dmask imamu ono ayina ebyewunyisa namunu subhanawataaa bwagabira abaddube abenjawulo erinya lye etuufu yali ayitibwa yahya bun sharafu ddiin anawawi oba abamu bamuyita muhyi ddin anawawi so imaamu ono yahya bun sharafuddiin nawawi allah yali yamuwa naasoma nakunganya yirimu ku myaka emito infacti ekimu ku byewunyisa ku imaamu ono tumusomyeko oba tumusomako naye tetumanyi nti yawangaala kitono nnyo

kumbi nga tojja kutambula maka ataano okujjako ngaosanzemu ekitabo ekyo kitabo kya riyau salihin ryausalihin kitabo ekyo tukisomye kivunuddwa munimi ezenjawulo nmugandabakivunudde muisanga nii eenjawulo ekyo ekitabu riyau salihin nakyo kirimuhadisi nay omusajja ono mam ono myaka mfi yaandika atinaberana allah yagasa naye eddiini eno mu kubbululla irimu ya hadisi naye nga bwe tugambye fe tujja kutunula ku kitabu kino arbauna nawawi ecya riyadu salehin nakyo ba oli awo mungu wali baatuwadde omukisa tuli tutunulako hadisi emukwemu kitabu kino kya arubauna nawawi hadisi zino mungu wana batuwadde omukisa twagala tutunuleko emukwemu ye lwaki era omusajja ono imaamu ono yalondayo hadiisi zino na muebbiri mu hadiisi enkumi nenkumi kubanga hadiisi zisukka mumutwalo ezayogerwa naye lwaki imaamu ono mu zonna ezo enyingi yarondayo agana nga bwetugambye ye mukulondayo ganana yalaba ngaana gano gegakola emisingi gyeddiini yaffe nolwekyo nga kyandibadde kyamuwendo omuntu omusiraamu okubeera nga atrisiti amanyako ku hadiisi zino ebigambo bya nnabi sallaaleihi wasallam kiki kyebyogera mu kutulambika mu ddiini yaffe eno eyobusiraamu gatumaze okwogerako katonda ku imaamu oyo tulabye obuwangazi bwe bwali bumpi myaka 4e5 mu naamutwala allah yamuwairimu yakulanamaama we yeyamulabirira naamukubiriza okusoma era n'asoma naagasa umma bwe yali atandika ekitabu kino imamu nawawi yatandika ne hadisi jyebatusomere ennyo niyo mu primary eri erikumukarar eri kusira basi hadisi yegenda okuba hadisi yaffe etandika ya olwalero hadisi eyo egamba tugenda kusoka tusoma amatini gayo then tujje nga tujivunla nga tujimenyaamenyampolampola an abiril mu'minin abi hafs umar al-khattab radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه في حديثي متفق عليه حديثي genda kusooka kulaba yani ya jogera an amiri almuminini abu hafz umar bnu alkhatab taio yawe wa umar radiyallahu anhu ryeyasooka okujiyitibwa amir muminin eytaio agwebasooka ojiwa nabiwaaam bwe yali acaaliwo bamuitanga rasulullah nabiyullah nabi bwafa nabiyu nabi nafuna abamuskira omusika yaooa bamuyitanga abubakari ye nebamuwa tayito ya khalifa era bamuyitanga khalifa rauia kati abubakari bwafa omar nadako banonya tayito gebamuwa nga balaba okumuita hafhfr kija kuwanvuwa kubanga khalfaraa kitegeza omusigire wanabi alam kati ate abubakari wafudde naye nafuna omusigire kyali kitegeza kumwita omusigire womusigire wanabi nga ate era kitegeza naye walifa aliddako balimuyita omusigire womusigire womusigire ati nbabiwanvu so, yo taito eyo eyokuwanga omukulembeze wabasiramu nebafuna taito ya amirmminin era yasoka okufuna ai en yayitibwamnolwekyo hadisi etugambye an amirul muminin hadis ngetuletebwa obana etubulirwa amimuulembeze wabakiriza hafs

naye mungeri yokulisalako oddi womesa bamuyitanga abu hafs bakwano gwe basahaba banne nga kikkirizibwa tugambye hafsa yali muwala naye ate bano balimuyitanga mu ngeri yakumuyitanga abayita taata womwana omulenzi btata hafs ekyo nga kyali kikola nekumulembe gwa nabi aaliwasallam mukyalawe gwe bali bayita aisha nabi a salam naye ayina engeri geyasalangako erinya lyamukyalawe obageyalinyolangamu atamwyita aisha ngaamuyita ais ega mungeri ykuurikika wy o tekiina buzibu kua alyambmwam olkyusamuwabaoa abhabamutana abuha na baliamlia lyamuwaawe hafa ateranga tekyayina buzibuo umar Al-Khattab lkhatab gemayage ye umaru tatawe bali wamita khaab raia nhu alah musime yatubulira hadisi enu agamba samitu sallallahu alayhi rauh waa botunira hadisi en engeri gezemu akozesiza ekigambo samiitu nawulira hadisi zanabi ezimu oja kuwulira ngaabazituwa babazitutusak bagamba nawulira nabi ojjakuwulirayo nehadisi ezigamba nalaba nabbi kujia kujia kujia

hadisi eno atetunajiyingira munda nkulu nnyo infacti abamanyi banji bajesembese babatandika nayo ebitabo byabwe nga babiwandika nga mubo mwemuli ne imamu albukhari rahimahullah al imamu albukhaari mukitabo kye eo kya sahihu albukhari ba sahihu aljaamia bwaba kitandika tiyakiwa mukadima wabula yatandika ne hadisi eno ngaalaga obukulu bwayo olwamakulu agajirimu nga bwetugenda okulaba naye abamanyi abalala bangi batandika ne hadisa enu kulwobukulu bwayo infact abamanyi bali bateeka omentr ku hadisa enu bagamba hadisi en olwobukulu bwayo ekola kimu kyakubiri ekyeddiini alabagamba kimu kyakusatu naye abamu bagamba ekola kimu kyakubiri ekyeddiini yomuntu lwaki banga bwetugenda okulaba ekwata ku nsonga ennene eyenniya eya ikhilasi so omar ranu agamba nawulire owekitibwa nnabbi muhammad salamu ngaagamba innama alamaalu binniyati mazima ddala emirimu gyonna yaleeta mujamu innama alamaalu mazima ddala emirimu gyonna biniyaati gibalibwa na niya gisasulibwa ku nniya enzivunula nyingi zoyinza okujja mu kigambo ekyo mulayinieyo innama alamaalu binniyati emirimu gisasulibwa kusinzira ku niya y'omuntu gyaleese ku mirimu egyo oba emirimu gikirizibwa okusinziira ku niya omuntu gyaleese oba obutuufu bwemirimu n'obufu bwayo kisinziira ku niya omuntu gaze nayo oba gyaleese ngaakola omulimu ogwo yaleeta mu puluro innama alamaalu binniyati amakulu buli mulimu omwanaadamu gwakola nga wano mirimu gyetutegeeza gyeyirimu gya ibada emirimu egyokusinza buli mulimu gwonna ogwokusinza gutambulira ku niya allah agusasulira ku niya yokwogukoledde nga bwetujja okulaba ebyokulabirako nabiaasalam ngabwe yatugamba nti bantu bayingira muswala fima mana alhadith abantu bayingira mu swala abenjawulo nebasalaw amabe gawayimaamu omu naye nebavaamu nga bafunye makisi zanjawulonga bafunye empeera zanjawulo nga nekimu ekiretera ekyo enniya zaabwe tezabadde zezimu eyonoyabadde enzijuvu nyo eyo yabadde yabituli eyoono yabadde yabiraka o muniya zzenjawulo aanaay na bafun mpera zanjawulo innama lamalu biniyaat emirimu obutufubwabaobufu bwajo kijja kusinzira ku niya empeera zofuna mumulimu obungi bwempeera nobutono bwempeera kijja kusinziira ku nniya gyotadde mu mulimu ogwo wa inama likul mrii manawa agenda umaaso obumaru ngaatugamba nti nabbi yamuwulira agamba wa inama era mazima ddala likul mrii manawa omuntu afuna okusinziira ku nniya gy'alese muekyo kyagenda okkola wa inama likul mrii manawa tujja gaziya nokkuba ebifaananyi ku nsonga zino naye agamba famankanat hijratuhu liduniya faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi yakuba ekifananyi ngaatulaga enniya ti omuntu ayinza okusenguka naava mukifo ekimu nagenda mukirala naye ngaekimusengusizza ki ilallahi wa rasuli akikozerwamungu asenguse kutaasa ddiini ye kyategeeza wano nga we walabo abasahaba we basenguka okuva emakka bagende emadiina bakikola kutaasa ddiini yabwe nga bakikola kulwa allah abasimi bawemu empeera so ila llahi wa rasuli omuntu bwasengukanga enniya gyalese mu kwakwe kusimisa allah mbaka we. ila fahijratuhu wa rasuli allah amuwa ku lwempeera eyo gy'asenguse nayo olwokuba nti asenguserwa allah namubakawe agenda mu maaso n'gamba nti wamankanat hijiratuhu liduniya yuswibuha ate waliwo abalala abasenguka gaekibatutte ekyabajamaabasenguka nga ekibasengusiza okuva emakka okugenda emadiina si lwamungu silwakutasa ddiini yaabwe nedda ekyabatwala abamu kunonya duniya busuubuzi kufuna mataka nebifananako webityo mnth duniya swibuha noyo asenguka nga duniya ekigenderwakyo kibadde kufuna duniya naye allah amuwerayo amakulu afuna ekyo kyaba sengukidde agambye nti awmraatu yankihuha oli waba asenguse kufuna mukyala kuwasa mukyala naye kyafuna eniaye tafuna mpeera nga zoli yasenguse kulwa allah wabulaye kiri ekimututte era kyafunamu agambenti fahijratuhu ila mahajara ilaihi oyo naye okusengukakwe kubalirwakw ekyo kyamututte hadiisi eno wetuba tutandisa okgitematema nkulu nnyo eriko emisingi gyediini yaffe emikulu ennyo kyetwanibadde twesembesa naye nga tetulnajiyingiramu abamanyi abamu batubuulira emu ku nsonga lwaki hadiisi eno yayogerwa abamanyi abamu twagala tukwata ebigambo bino bulungi abamanyi abamu batubuulira lwaki hadiisi en yayogerwa yayogerwa ku lwaki nekisembyeyo kigambibwa waliwo sahaba waliwo omusajja omu yali musiramu ngaayinaomukyala gwayagala okuwasa omukyaly baamita mu ais muais yali omu kubasahaba banabbi abaali basenguse okuva emakka ogen emadiina naye nga yehijirayo omukyala ono yali lilah warasul ekyamutwala kutasa ddini kwali kusimisa allah nomubakawe kakati emaka newajja wabanga wasigalayoomusajja naye yali musiramu naye nga yegomba okuwasa omukyalo oli mu kaisi eyali asenguse namwogereza mu aisi yamugamba ngaali emadiina yamutumira namugamba nti se bweoba oyagala okumpasa oyina okusenguka ova emakka oja emadina bwonasenguka awo ojakumpaa era omusajja ono yasenguka naye okusengukakwe bane baali basengukadde abaahaba bagenzi emadina i waraulyeyali yaganidde emakka naye omukyala kasita yamuteekako condition nti woba oyagala okumpasa sengukoa emako omusajja ono ekyo kyekaina muwa okua emak genminanakola hijira yasenguka okuva emaka ngenmadina nyuaanmaina nyamuwasa is bamuwa bamuyitanga muhajir mkais ono yasenguka lwakuwasa omumukaisi nolwekyo abamanyi abamu nga bwetugambye bagamba nti nabbi okwogera hadiisi enu yagizimbira ku kyafaayo kya musajja onu te omusajja wadde yasenguka okuva emakko gene emadiina teyafuna mpeera zabanne bali abasenguka okuva emakko gene emadiina ku lwakutaasa eddiini nedda lwaki kubanga enniyaye kweyasengukira kituzaayo ku hadiisi ekinyisi kyayo eniyaye kweyasengukira okuva emakko gene emadiina yali yakuwasa mucyala era bweyasengukira ku niya eyo namuwasa nabbi kyagambye nti awmuraatu yankihuha oli bwasenguka nga eniyaye yakuwasa mucyala naye kyafunam tafuna mpeera ngeza abano banne abasenguse kulwa lillahi wa rasulihi nga hadisi bwegambe kati hadisi eno tutuuka ogitematema tugambye abamanyi abamu hadisi enu bagamba ekola kimu kyakubiri ku busiramu bwomuntu lwakakkimu kyakubiri nabbi salllahalaihi wasallam muhadisimu era ayinyatugam ti omulimu gwomuntu okutuuka gutambulira ku sharutu bbiri ku bulombolombo bubiri akaromborombo akasooka eniya entuufu al ikhlas omuntu ayin omulimu gwa ibaada gonna oba ibada yonna gyoyagala okukola allah okuwa empeera yagwo enzijuvu eyina okuba ibad eyo ba omulimu ogwo gwokoze etukiriza obulomborombo buvunobubiri akalombolombo akasooka al ikhlas omulimu ogwo ogukoze nga oyagalamu ngu akusiime tolesemu birala byonna tokoze lwagundi kundaba lwagundi kumpulira osomye ekuran owadde ezakka ogenze emakka muhijja oba umura ekyo kikoze ku niya ki ikhlaas kakati e niya kwokoledde omulimu bwekuba kusomesa nga obadde osomesa abasiramu eniya kwosomesereza yeraga obutuufu bwomulimu era yegenda okubalibwako empeera zgenda okufuna umulmu ogo osomeseza bantu kuwana nti seka yasoma osomeseza kuletayo kapya naabamenibagala ouletayo akapya kakati bwbanga yo eniya gyosomeserezaku abasiramu kubanga geosoosa okuletayo akapya awo omulimu tofunye lwaki sharutu esooka enkulu togitukiriza so sharutu esooka mumirimu gyaffe gyonna egya ibaada enkuru al ikhilas omulimu ogwo oyina okuba nga ogukoze allah akusiime akuweemu empeera akalombolombo akokubiri mutabaaturaa olina okuba omulimu ogwo gwokoze gutambula nga nabi bwe yagulagirira ogukola obangabweyagukola almutabaa oyina okukola nga nabi bwe yasomesa

ekola kimu kya kubiri ku diini y'omuntu ku mirimu gyaffe getukola mu ddiini kubanga oburombolombo e buba bubadde bubiri akamuka ikhilaas nga yeniya entuufu akala kagoberera nga nabbi weyakola noba nga okoze neniya entuufu kitegeeza ofunye kimu kyakubiri5 oba ogifunye nolwekyo hadisi eno nkulu nnyo eyina emiramu emikulu kwesimba nga nomulamu ogwoomukulu eniya entuufu emirimu gyonna gyetukola egyeddiini weamba emirimu ba ntwaliddemu nebikolwa nebigambo oliayinza okusoma uran naye nga kuran bwagisomye ayagadde bano abaliwo bamuwulire bamuwaane vakuekyo waliwo okuba nti ogisomye onise bya ninl kyabadde kusimisa alla eky kirinaywaliwo oinbn kumuwana ekyo kirala awo oba ovudde mukalombolombo akakulu mu bulombolombo bwemirimu allah subhanahu wataala kwasinziira okujikkiriza noolwekyo hadisi eno etugambye nti teri mulimu gwokolanga gwa ddiini okujjako nga okugufunamu obadde neniyo entuufu nga neniyo entuufu yeriwa ogukoze kusiimisa allah subhanahu wataala so siku lwa bandabe era tugambye omulimu okukkirizibwa obw okugobebwa mumaaso ga allah subhana wataala kisinzira niya kigyobadde nago nga ogukola ogenza okusaara osadde banbagambe nti negundi yasadde oba osadde kulwamu ngu eyakulagira okusaara ogenza okukola umura ogenza okukola hijja ogenza kukolaha wababbakola ofune erinya liri erya haji oba ogenze kusimisamungu subhanawataala nolwekyo omulimu okugufunamu kisinziira ku niya gyoleese era nlngobutuufu bwago obwobucamu bwago nakyo kisinziira ku niya gyokoze nayo era nempeera zofunamu kigenda kusinziira eniya yo erongose kyenkanaki kyekifanani kiri nabiasalam kyeyakubire abasajja abayingidde okusaala eswala naye webayingidde okusaala eswala ne bavaamu nga buli omu afunye empeera zanjawulo lwaki ekimu ku nsonga lwaki bafuna empeera zanjawulo enniya zaabwe tezabadde zezimu obunywevu bwenniya zaffe si bwebumu ngati yen eniya kyeki oli ayinza okwebuuza enniya kyeki kubanga eniya kigambo kya luwalabu naye twakigandawaza enniya kwe kumalirira oba oyinza okiyita kwe kusika ebirowoozo n'obiteeka ku mulimu gwokola ŋenda kusaala kati okusika ebirowoozo eŋenda kusaala nikikubeerako ku bwongo eyo gyebaita eniya encya nŋenda kusiiba nosika ebirowoozo ebyo nobiteeka ku mulimu ogo gebaita eniya nomalirira nti kyeenda okkola eyo yenia ye ate omulimu ogwo gwetwogera eniya ejjaddi amanyi bangi bagamba nti eniya ku mulimu ejjira ku ntandikwa yagwo enia ejjira ku ntandikwa yamulimu agenda okusaala eniya ejjira ku ntandikwa ya swala infact yensonga lwaki banafiki abamu eniya muala bagibaliramu arkan sala tebagibalira musurut bajibalira mumpaji zenyini ezesala nti omuntuwava gava nayingira buyingiaaa naye ga tasise birowozo kukyagenda kukola omulimu gwe mufu lwaki ebirowoozo tabisise kubiteeka kumulimu talese kumalirirakuekyo kyagenda kkola aze nayingira nolwekyo nebeeranga eniya nkulu nyo mulimu gwomuntu gwagenda okukola obulungitumaze okulaba eniya tugireeta ddi eniya tugireeta nabamanynia tugireeta ngaomulimu ogutandika naye ate eyina okuba naweomulimu paka egunagwa so bwoleeta eniya nti nenda kutandika okusaala eniya eyo yinakubnawe oyina okutambula nayo paka wotola salam eniya eyina okutambula nomulimu togireeta kunkoberero ngita eniya etambula nawe paka womaliriza omulimu ogwo abamanyi abasinga obungi kyebagamba waliwo ebibuzo bingi abafe omuntu asobola okucyusa eniya natandika neniya ndala ku mulimu nagicyusiza wakati maaan nzizekusaala nga nsaala aswiri alah akbar enia andy aswiri nyembaddeyasaanyziukiaaswr dhuri sagisadde ndi mulaka yakubiri oba esooka nenda gimalako wenzijukira nti dhuhuri sajisadde nzikirizibwa okukyusa e niya muswala mu mulimu gwenyini nedda tokkirizibwa kukyusa eniya lwaki eniya bwetyo si bwetambula eniya etandika omulimu yegumaliriza o oba otandise asir eni otandiseya aswiri era emaliriza ya aswuri tokkirizibwa kukyusa niya muswala niwaba ojukidde nti e dhuhuri naye sajisadde maliriza ne niya ya aswiri oluvanyuma ojja kuleeta eniya eyeswala endala eyaduhuri nolwekyo e niya tekyuka ku mulimu songaoli ate asobola okutandika ayinza ogoberero omuntu asaala sunna ye ngaasaala faraa naye ngaenia gyatandise nayo yaki nsala nia nsala swala yange yadhuhuri wadde ngoberero naasala suna so abamanyi bagamba nti eniya tekyuka ku mulimu etandisa omulimu yegumaliriza nekiraga nti enniya nsonga nkulu nnyo mumirimu gyaffe gyetukola eino okuba nti etandika naawe omulimu ate nemala naawe omulimu mahalu niya eniya eretebwawa mahalu niya alkalbu eniya eretebwa mumutima teyetagibwa kwogera lanatalaffazu bihi eniya tetujogera tetujogera nti nawaitu nga abakadde baffe ebakolanga obaoli abo bakikola neirimu eri kuleveeyo naye eniya yeswala eniya yokusiiba tetujatula ebera mumutima era omutima gwegukifuga allah subhanau wataala yalaba ebiri mumitima tewetagisa kwogera allah aba yabitegeddedda yalamu sirra wa akhfa amanyi byetwogera mu kama ate amanyinbytwogedde kati ekisingaak kubangaayayagambye innahu yalamu sirra wa akhfa amanyi obwama amanyi nekisinga akama amakulu kyotayogedde nekitegeeza nti emirimu gyaffe wetuba tugenda ogikola

nolwekyo ezo nsonga nazo nkulu enniya ebeera ku mutima ate era e niya tetujatula okujjako kueja emirimu nga bwe turabye muhijja ne muumura nabbe bwe yajatula wagambye akagambo kali nti wa innama likulli murii manawa nekitegeeza nti omuntu tafuna umulimu gwatandwiridde nokola bukozi gafula kutambula enjala neekuruma olunaku lulamba tosobola gamba nti ogenda kufuna empeera zokusiiba ekyoni nekiraga obukulu bwe niya abantu babiri basiibye olunaku tebafunye kyakulya naye omu yalese eniya nti kesirina kyakulya kansiibire eddala natandika olunaku lwe ngaatandise neniya nti enda dusiiba kubanga nekyokulya sirina oli atalidde naye nga teyalesa eniya bombi nebafuna ekyokulya ku saawa bbiri tebafuna kyekimu ono eyalesa eniya yokusiiba olaba nti eniya obunene bwayo nobukulu bwayo eyawudde abantu banababir on eyazukusa ekiro kumaca nga talinakyakulya naleeta enia nti nkusiiba kansiib afunye empeera zomusiibi ono eyamazeek olunaku naye nga talidde naye olkuba teyalesa eniya tafunyemumpeera kyekino kyagambye nti wainama kulmrimanawa so omulimu gwonna gwetugenda okukola ogweddiini gulina okutambulirako okumalirira ate ngaokikoze kusinisa allah subhanahu wataala nolwekyo eniya enungi esasurwa bulungi enabwoleeta eniya ennungi ku mulimu era allah subahanahu wataala akuwerako eniya enungi bwoleeta eniya embi era tofunamu muekyo kyogenda okukola nolwekyo eniya eviirako omulimu okufa oba omulimu okukkirizibwa ate era eniya neyina ekyebbeeyi ekirala nti eniya twawula naye emirimu eniya eyawuzisa emirimu etya nti omuntu eswala ya dhuhuri tugisaalaera akanya mukisirise nabwe ekityo eswaala ya asuri tugisaalaera akanya era mukasirise kaakati omuntu ayawura atya nti nsadde ehuhuri oba asuri kiva ku mutima gwo ku niya gyoleese ebikolwa byebimu na byonna byebimu naye ekyawula ebyo mu maaso gaallah okubala nti osadde edhuhuri oba osadde asuri atunula ku nniyayo hadisi endala nabbi atugamba nti katonda tatunuulira mibiri gyaffe la tatunuulira mibiri gyaffe tatunuulira bifananyi byaffe ngaatuwa empeera la wabula atunulira enniya eziri mu mitima gyaffe kwakuweere empeera si kuba nti onyiridde ennyo oze muswala nga otemagana aa oli omusajja aze ngaafanana bwatyo naye ngeniya yenywevu ayinza okukusinga okufuna empeera mumulimu nolwekyo eniya twawula nayo omuntu wayawulira mpadde ezaka oba mpadde esaddaaka kubanga omuntu ayinza okuwa saddaaka ngesingan ezzaka gyeyandiwadde mu maali ye oli naakwata obukadde busatu naabugaba naye ngeniyayobaddeya saddaaka bwaba akoza esaddaaka yabukadde busatu asigalwo kyabanjibwa zaka nayewabanga zakayyakakadde kamu lwaki eniya teyabadde yemu eniya gyewagabiddeko yabadde ya saddaaka naye bwoga nti e eniya geno kyengaba yezaka yange ntolamumaali omutema gwange olaba nti eniya eyawudde omulimu okoze gwegumu naye allah subanawataala akubazeko nti onowajibu otuukiriza zakka naye jyogabye musadaaka naye obaogabye enyingi naye ng e niya teyabadde ya zaka osigalaokyabangibwa zaka so nebeeranga eniya eyawula emirimu guno gwa farala oba gwa suna nga bweturabye eyawula eswala kuswala duhuri ne asiri eyawula suna ku farala nolwekyo eniya enu allah subhanawataaa a atukubire ebifananyi subhanawataala ku lunaku lwenkomerero allah subhana wataala abantu bagenda kujja bawanjage aalla naaaa nga balwana jihadi balwana muntalo zeddini nokubatta nibabatiramu baje mumaaso ga allah basabe empeera nga alla agambeumutwale mumuliro yewozeko ya allah ze omusajja yafirwa mulutalo lweddini abatugamba nti abobwe batyo allah agenda bbadamu abagambe ekyakutwala mu lutalo lweddiini tekwali kikola nti oyagala alla subanawataala akwemu empeera wayagala kulaga buzira era obuzira wabulaa abantu bakutendereza genda umuliro nabwekiti abasomi irimu wagifuna nga kyoyagadde mirimuk antkutndakuwana olokuba enia geafuna dambaayagaawakifuna era empeerayo ewange tolina olwekyo enniya nsonga nkulu nnyo allah atugamba kubantu abajja muswala gabegayaza agamba fawailu lil musallin alaina hum an salatihim saahun alaina hm yuraun olaba basajja baja bantu bajja basaala avudde jyavudde nagenda nasaala naye lwaki mungu tagenda umuwamu yuraun ekimulese bantu kwogera bamulabe negundi yasadde kati ewamungu tofunye eyo lwaki enniya yo teyabadde yakusiimisa mungu yabadde yabantu kukuwaana era nebakuwaana ewamungu toyina allah yabaayagala tugende ewwe waqumu lilahi qanitin bw'oba ogenza okusaala genda nga e niya ntebenkevu ngaomanyi ogenze kusaala lwa allah subhanahu wa taala swahaba baabuuza annabbi salalhiwasallam ya rasulllah otugambye enniya naye nga kizibu okukola omulimu abantu nibatakuwana bamubuuza araita oraba otya omuntu akola omulimu gwe oba asaddaasa esaddaka ngeyo abantu nibamuwana hajigundi atuwadde datuzimbide esomeaudiat kyatukoledde olaba ot abant okuwana nokoza omuimuakoza omulimugo kulwa allah naye abantu nibakuwaana na bwogaba enyo na bwoliisa enyo kiri kity ekyo nafe nomuntu oyo omulimugwe allah agenda gusazmnabbbamubuzauinaba anrajulin yamdahuhu nasi basaba babuuza nabiala omusajja akoze omulimu gwe abantu nibamuwana nabbi yabagamba nti omusajja oyo wabanga akoledde kuniya ntuufu tilka bushira ajilu lilmumini ekyo kyebamukoledde ekyokumuwana olwokuba azimbye essomero olwokuba ayambeabamulekayambanamwanduakoze oluguudo obwo buba bubaka allah subhana wataala bwayagadde omulaga oba ebasayini alla gyayagadde okulaga omuntu ono nti nemungu asiimye nti lwanaatuuka gyali ate agenda kufuna ekisinga obulungi so abantu okukuwaana tekyonoona mulimu gwo bwebanga enniyayo tewakoze liriya tewakoze lwabantu kukuwana lwabantu kukwogerako so ekyo tekitegeeza nti wetutawane muntu atukoledde bulungi tekirina buzibu omuntu atukoledde obulungi mumuwane mumuzeemu amaanyi naye si yeyabadde enniya ye ekyo kitegeeza kirungi ku nsi ate newamungu subhanahu wataala agenda kufuna obulungi nolwekyo nga tumaliriza hadisi eyo tugjeemu ensonga nyingi naye nga zona zetolera ku nniya kukumalirira omuntu atanuyiridde ku mulimu gwagenda kukola tafunamu maayanuwi falaamala la omuntu atalese eniya ku mulimu gwagenda kukola niwesanga nga oli muswala niwesanga nga wasiibye enjala yakulumyanaye tiwalesa eniya niwesana nga okoz ekynyna twales eni tofuna mpeera zamulimu ogo ate erekkubkyo tuyizemu nti likuli amali niya buli mulimu gweddini gwogenda okkola guleter eni yagwo m guleter eniya yagwo wegujja okwawuka omulimu omutuufu nomulimu omucyamu nolwekyo ehadis en nabwetujirabye nkulu nnyo mu bulamu bwaffe naye ngaekikulu ennyo kyetuyigiriza kyembakubiriza baganda bange al ikhilasi emirimu gyonna gyetukola tugikole ku lwamungu tugikole kusiimisa allah emirimu ennaku zino gifa abantu ogenda n'omuraba ali ku kaba tugambe yagenze kuwumura naye niyekwata vidiyo nga bwaweereze abantu kakati oyo eniya yeddala yagenze kusiimisa allah

naye kiki ekikukwasa vidiyo ekikwekubya ebifananyi olaga abantu ensi yonna nga bwoli ku kaba nga bwoli muarafa ogenda okutta omulmgw ogenda okutta omulmu gw ogenda okkendeza empeera zomulimu gwo nolwekyo ebyo tubikole fdnity eyaja tecinology eyajja tetukyamwewala naye waliwo ekintu kyewekola kale oli akikkube nga gwetotegedde naye osanga oliyenyini yeyekwata ali mumulimu ate omulimu aguse agutadde muriya neguberanga empeera zagenda okugufunamu zikendedde abatusooka abedda bayagalanga nnyo ukweka emirimu jyabwe abantu baleme balaba ali raaanhu yayina mutabani we waliwo muzukuru we baali bamuyita ali bun hasan bunali mutabani wa ali gwebayita hasan weyazaara omwana yamubura mukitawe namuyita ali so ali bun hasan bun ali bamuwa tayito ayitibwa zein l abidin zeno laabidin ono yali musajja mutya katonda era ye yayagalanga nnyo okukola emirimu gye ngaagikweka buli kiro yakwatanga yasibanga amatu g'emmere naasiba io bwe yasibanga amatu ago yagendanga ekiro nateekanga ku buli mulyango gwa munaku gwamanyi mu kitundu teeka wettu okumala ebbanga ddene ngaabantu bano bebazukka kumakya bebuuza aaniyatuwadde emmere eno nga tebamutegeera be nibakanda kulya naye omusajja ono kiseera kyatuuka nafa zein labidin bwafa abasajja bano abaali bamanyidde okufuna amatu tebaddamukufuna bagendaoklaba ekiroeksoa tbaf erekybrbafunye bakitegeera nti omusajja ono ali bun hasan bun ali zainlabidin yabadde akola omulimu guno nolwekyo tufube nnyo okusiimisa allah okusinga okusiimisa abantu kubanga jyokoma okutereza enniyayo allah gyagenda okukoma okukuwa empeera ennungi tugezeeko okukweka emirimu gyaffe naddala nga jya sunna mirimu gya sunna ebiseera ebisinga jyandibadde mirungi okujikweka nabbi tolaba allah subhanahu wataala bwe yali akoonakubawaayo musuratu lbakara yagamba ahubillahi minashaitani irrajim intubdu ssadakaati faniimahi wintukhfuha watutuha fuara fahuwa khayru lakum bwe yali ayogera kuba waayo abakola sadaka yagamba intubdu sadakat fanimahi bwowa sadakayo mulwatu abantu buli omu nagimanya hajigundi yatwadde milliyoni biri ku muzikiti kirungi naye agambye wa intukhfuha asinga obulungi oyo awadde sadaka yemucyama wa intukhfuha naye singa obadde mwabo abagikweka sadakayo tuha lfukara nogigaba mucyama eriabo banyiniyo ate fahuwa khairulakum kisinga oli agabye mulwatu nga kino kyonna kiragaki niya eniya ennungi ezito yomulimu neyinjiwaza nempeera zogenda okufuna olwekyo tubereyo nm bulmufe abereyo nmulimu gwakolanga guli wakatiwene allawe ngaabantu abala tebagumanyi nga katonda wo yagumanyi nti omusajja ono ayina muleka gwayamba ayinanamwandu gwayamba ayina kyakola nga naye teyakiraga bantu singa tubadde bakujjayo byafayo byabantu abedda abarongoofu butya bwebakwekanga emirimu gyabwe bantu butalabalaba ate fe twandyerabidde eddala nga kumulembe guno tuli kyenyume febuli katonda okuoyagala okkola oyagala ensi yonna ekalabe nagaba e kota ya sukaari ayagala ayita e vidiyo emulabe nagabye kiro yebijanjalmu ayagala kamera zimulabe kakati empera obaozikendeza nolwekyo hadis en inama lamalu biniyat ubanti abamayi bajitandisa mubitabo byabwe nokuba nti imamunawaon jeyatandisa mukitabokye tuaby obukulu bwayo ntitrimimu okuao nagukulemberwa na at obutufu bwenia bobutufu bmuim enia bwebanfu omuimu gufude tusabaalawa atuwaokutegera ebigambo bino nobitekamunkola na hadisi e soka leero inshaallah mungu bwanatusinkanya tujagenatulaba hadisi emu ebiri emubiri mpaka za hadisi ono uh, imamu nawawi ngabo yazisengeka mukitabo ke subhanaka wa bihamdik ashhadu an ilaha illa anta wa rahmatullahi wa barakatuh